Babi Television Uganda webale kwekumira ku mukutu nsabye owulirize obaka buno n'oluvannyuma nja kubanga nkomawo atuulirize message ya lwero. NUP mu Kampala yekyayobba n'omuyolerero pulinsipo n'asaba tukuulinge olwo natandika okusengeka empoza ye ababbi e Masaka simanyi bagwayo yasookedde ku Mpuuga n'atulaga Segona abeddwa nga kwotadde Semujju n'ajja asaba tumuddiremu ko nambozo gw'omusota gwa munju guluma abato ne guluma n'abakuze bwe twabuuzizza Lubongo yakubyawulira n'atulambika obubbi bwabwe n'obunnanfuusi be bamwogerera buli CBS lweggulawo abe mukibi ne Medi bye balalaasa nsonga ku nsonga nga bulijjo tuyama okuba nga tuzikutuusaako ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda naddala mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Omwana mumuwulidde akoose bulungi nnyo era ensonga z'e Masaka ndowooza bannamasaka bazikwasaganyiza bulungi nnyo kubanga baatudde ne batuula wali ku kitebe kya National Unity Platform era wali e Masaka basazeewo basobole okubanga basanyukira ekya President Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga yaggyeko Mathias Mpuuga nsamba obuvunaanyizibwa ku kifo ky'obwa Deputy President mu bitundu bya Buganda era basanyufu nnyo ekyo President Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yakoze kubanga nabo babadde bakoye katemba eyoyolekera mu bitundu by'e Masaka naddala nga ekibiina kyaffe kiteekateeka okubanga kinunula eggwanga lyattu erya Uganda ne bavaayo bannabyabufuzi ng'abo of course abali meeting ensonga za struggle. Katono nnyo okujjukizaako Mathias Mpuuga Nsamba yali leader of opposition era y'omu ku baawabya President Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga alekeraawo programu ya Kunga eyali etambuzibwa ow'ekitiibwa Nyanzi muganda wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga y'omu ku abo empagiruwaga aba discouraginga oba abaanafuya embeera ya Kunga kubanga Kunga ekyamazima kyo kiri nti anafuwamu ko katono era nga waliwo amaanyi agateeberezebwa okubanga Mpuuga yateekamu amaanyi okulaba nga Kunga eno esobole okubanga esalibwako okutambuzibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Chairman Nyanzi eyali mobilizer wa Kunga of course ndowooza simanyi kikyatuukawo kubanga Kunga yayimirizibwa wabula twakirabyeko ko nti wali mu bitundu by'e Masaka abantu beekunze nate ne bakuŋŋaana ku kibiina oba ku kitebe kya National Unity Platform wali mu bitundu by'e Masaka okulaba nga basanyukira wamu era tugezaako okubanga tukiraba wali Nakawa eno nno nga Joel Ssenyonyi gy'akiikirira agezezzaako okubanga ateekayo emipiira egy'aba Foot Soldiers Tournament naddala mu bitundu bye Nakawa atulabyeko Honorable Zaake Francis Butebi ng'abunye ebitundu eby'enjawulo wali mu Mityana Municipality gy'akiikirira weewaawo woba tolaba nga mubakawo ng'akunze ekitundu ekyo kyennyini gye yasinzira okubanga ajja okubanga abasaba obululu beerako n'akabuuza ku mutima weebuuze nti lwaki omubaka yakoma mu kujja kusaba kalulu wabula n'atajja kubanga akunga abantu okubeera obumu ku nsonga ya struggle. So ebintu ebyo tulina okubanga tubyekkaanya tubitunuulire nate kubanga ekisanja kino kiba kinaatera okuggwako baagala okubanga bakomawo nate batukonvinsinge batukole ebyakazibe Bashir Mbaziira be yakola President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'amulyamu olukwe n'atunda struggle mu ngeri y'emu Mathias Mpuuga Nsamba kyakoze Muwanga Kivumbi kyakoze Abeddwa kyakoze Kagabo kyakoze Ntwatwa Joyce Bagala kyakoze so abantu ng'abo tubeegendereze era ebakomawo tulina okubanga naffe tubalabisa nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'akirambika abantu ffe tulina okubanga tulabisa abo ababaka abatasobodde kubanga batuyirawo omubiri okutuusa ebyo bye twabatuma wabula ne bo ne batuuka eyo ne basalawo okwekkusa nakubanga balya musimbi nakukuta ne nakyemalira ate balabe okubanga badereyingisa struggle eno okubanga egguka we tujagala tusobole okubanga ffenna tweyagala kale
tubeegese amaaso. Byonna mbikole naye tuli wamu. Tubalaba, tubalinze. Gompya nsabye osubscribinge, olikinge, otekeko akadaako so that ofuna embeera yonna oba ofuna notifications bwe tuba tutaddeyo wano amawulire gonna agaba gaakagwawo naago agaba gaaguddewo y'otobadde, tusobole okuba nga tutambulira wamu n'okumanya naddala ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda, okusingira ddala mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform. We are subscribing nkwebaza okuba ng'otambuliddeko wamu naffe okuva eri gye twatandikira nate okutuusa gye tunagguusiza struggle eno okutuuka mu Uganda empya. Kale atakuumira mpeera abankuumire amusibe bulungi mweraba. Tyolutalo nga luwedde tuliyambale ngule. Tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, olutalo nga luwedde tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda empya. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, olutalo nga luwedde tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda empya.